Boda. Anna. Owange. Boda. Ah. Ye boy bano bagayi be bafishe webaka. Go boda. Boda. Antomede, antomede, antomede. Accident. Accident. Eh? Antomede. Abadde taxi wa bus. Ana mtomede. Nsaba kuntwalako ssebo. Kutwala? Eh. Eh. Sorry, sorry. Weesiimule bulungi amalusu. Eh. Manyi twagize jjo saagize. Ogenda wa? Ngenda ku internal affairs. Sorry, sorry, sorry. Njagala kulaba passport yange oba bagimaze. Kale tula tugende. Anti tereera ntuule. Tula tugende. Tula tugende. Tula tugende. Nga okyeyayuuya. Mbadde tula. Lwaki tewataddeko bipapula gwe tulaba ng'ebisooto bingi. Ogambye nateete tugenda nateete. Ngambye ngenda ku internal affairs. Internal affairs? Eh. Eya passport? Eh, tugende tutule. Otegeddewo weeri? Eh, ntegeddewo. Eri luddawo? Kulegayaza. Eh? Kulegayaza. Leka nveeko kyaka gy'ongenda tomanyi. Anna. Sebo simbula tugende ndireeti banyina appointment ya ssaawa 5 zizino zigenda kuwera. Ngenda kusimbula. Ogambye ogambye tugenda. Ngenda ku internal affairs. Eh, internal affairs. Atulo tulo tugende. Tulo tugende 3,000. Tuvuga tugende ngenda kuwa 5. Wenyezo jagwa. Naye gulaki okuba nnyo. Kwata kwata ku kooti jagwa. Anna. Anna, eno ensi bannange gyegenda tukyusa. Omuntu ajja ku tulo. Yinga ate obadde weebase. Ate ekiro situyinza kwebaka. Omuntu olina kukola ssaawa 24 okusobola okumalako obulamu. Anna, bino sikyabisobola. Banna. Era nze senga si bano abaana be nnina. Senga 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 si taata wana nze nabadde wakinze mu kyalo. Naye kati abaana ntambuza abaana obalekaawo nga sirina bwe naakikola. Ate obuzibu obusinga okuba obukulu oli omuwala gwe nazalamu omwana. Yasinga okuba obuzibu. Omuwala asaba ssente n'otamwa. Tunula gy'ogenda. Oli omuwala nze yantabula bannange. Ne bw'omuwa ssente bulijjo omwagamba tezimala bulijjo omwagamba tezimala. Gwe lwaki omuwa ntono? Banna ne bw'omwagamba tezimala. Eno si yena tutuusa banna. Owa musiru musiru mbwa gwe talina magezi tumaavu. Toyomba. Talina magezi oyo mbwa bubwa. Gwe oli mu nsobi ate ovuma owa takisi. Tubonyebonye banna. Gwe okimanyi nti eno ensi abantu bagibeerako nga ffe tulowooza birala n'abatutwala balowooza birala. Okimanyi nti budde bateekateeka ono omwana yabasikira mukadde we. Ogambye ki? Bano abantu bazibu nnyo bateekateeka omwana yalina omusikira. Ffe tugenda tulowooza ensi egenda maaso kumbe bo bapulaninga ddi bigenda maaso. Myaka nga ana maaso eyo agalijja nga batufuga. Saagala byabufuzi. Ate kikola obubi nti bo baagala batusibako omwana naye ng'ate abantu ba bulijjo tebaagala omwana tebamwagala. Tebaagala mwana abantu ba bulijjo. Saagala mboozi za byabufuzi. Okimanyi nti ebbanga lino omwana abaddewo nga yapulaninga dda ng'amanyira yagenda okuddako. Gwe wamanyi otya nti yapulaninga? Byonna wepanga olaba bateka emipiirapiira bateka emipiirapiira omwana abeere ng'akola ki nga abeera mu bantu naye abantu tebamumanyi. Tebamumanyi abantu tebamumanyi. Ate ekibi tamanyi nnyo bya mukwano, mukwano tagutegeera. Basi senga yali amanyi omukwano senga yawasana dda. Ogamba yaleeta ne lockdown. Olaba oyo COVID baleeta muleete COVID ne bamupanga. Bapanga COVID abeerewo basobole okubeera nga bakola ki plan zaabwe zituukira zonna. Naye omwana naye yeesunga ekitono. Omwana yeesunga ekitono. Oza anamalako bbanga ki oyo omwana? Talina bbanga yajja kumalako naye. Tasobola kankubuli. Era bulijjo yabeereyo alya bulamu bwe alya bulamu alya bulamu bwe omwana. Tajja kusobola. Tajja kusobola kankubuli. Okimanyi n'okufa kwonna bapanga dda. Yafudde. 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 Yafudde, yafudde. N'afa ne buli kimu nekisigala nga kigenda mu maaso. Era ng'omwana yeesunga okufa kw'obufi yafudde. Yafudde. NRM nesigala nga terina kyekozeewo. NRM yawe. Mukama waayo n'afa buli kimu nekisigala. Nze ngamba Queen, ono omwana Charles mutabani we weda yesunga. Bw'ogamba nze ngamba Queen obadde ki? Ah.